Omulama gwoluna ku mukaisa nyo. Yayimirira ku magulu ge n'agamba nti omugenyi bw'aba avudde ku ludda lwe ng'agula emmere, bw'aba avudde ku lwange ng'agula, kye mbadde mubuuza nti kati gw'ovudde ku lwawa. Olwawa omukazi ayiiya w'ayingirira waawo n'atekerekanya n'omanya nti gwena nnyini maka gakulemye okuyiiza zoyala nkuyiiza. Gamba nnyini mutaliiwo kati nkole ki? Temwewanika ku bye mutasobola. Awo omukazi atekerekanya w'abeerera naye mukazi gwe toyiiya, bannanga bakyaki mu nsasi befebe wayimbira tozaba tuli. Atalina mannyo tagula nnyama, tewandyewanise ku byotasobola. Gwetasobola kuyiiya nti kati ono omugenyi talina bwagwa n'oyiiya n'obaku kyoleeta. Omulama gw'olunaku mu kayisanyo.